Buterevu omulungi aliko Impact FM radio lwasamanya kwaniriza wasibita sebo sibita nyabodate. Yes, program kalumanywera tuba tuyingidde omunaffe paka sawa 4 ezekiro ekyonaku lwaleero. Bannayuganda mujje baliko nenga mukimanyi kirwadde kyabala bannayuganda embirizi mpola mpola era nga COVID-19 etino kwantu mwegendereza naba mu ngalo sakaka kokolo munaffe sanitizing bulungi nnyo wewa mabanga bwatona gyogenda bubanga munange wewale nnyo abantu oba before ebirimu abantu abangi naddanga tebambadde mask kubanga bayinza munange okuba nti bajja kwera babulabe gyoli awamu n'obulamu bw'abantu bo. So tulina okuba munenga twekuumira ddala tulabe nti n'embeera etutambulira bulungi nnyo nnyini ddala. Okay, program kalumanywera etandika mpola mpola era nga nkutegeeza butegeeza nti no tubeera of course twogera ku bikwata wano n'ebigenda mu maaso bw'eri w'eggwanga ne tulyoka tumanya kalumanywera wo waali mu mbeera zonna zonna bwe zityo era nga mu kaseera kano kennyini nga bulijjo omulangira kalima ge gange. Alright, buterevu nate tugenda maaso mpola mpola munafe atuuliriza tukyaddamuko ebibuuzo banaffe batubuuza emu ku ebyo era nga munange nakula gamba luli tuddamu ekibuuzo kya munaffe amayiddwa nga Kiria Silverton okuva Mulago yabuuza nga kumanya munaffe emirimu gye bayisenga work employed by John Wycliffe mpozi ne William Tindo oba William Tindo ekigamba yawanika Tendo but alina okuba Tindo William Tindo. Okay, okusooka twasooka ne tulaba nate that is John Wycliffe ne tumutegeera biki byakola mu Rome ebimu ku ebyo okuba nti of course yali amanyiddwa nnyo nnyo nyini ddala kati obudde bwe netwogerera nga omu ku abo abavuunula ebbayibuli ne bagiteeka mu lulimi Olungereza okuva jjukira musajja mu Katoliki Roman Catholic bwatyo era n'agamba nti obudde bwonna bwonna era kigaana okugambibwa nti ono of course John Wycliffe yembiseera ebyo y'omu ku betwaliisenga bagundi ba predecessors abagundi aba Protestant nti before Protestantism nga tana kuba nti ajja before Martin Luther tana kuba ba protestinga ono y'omu ku bagamba nti nno ebinne ebyaliwo biteekwa okubanga munange byaliwo kuba bana abantu oba biyinza okuba byaliwo ku olwono omusajja kubanga yavaayo n'awakanya enkola ez'Abakatoliki ekiseera ekyali ekibi ennyo nga waliwo byatakkiririzaamu ng'okuba nti father lwaki tawasa okuba nti masakaramento simage bagaba purgatory lwaki osasulira ebibi by'okoze ng'osekayo buteesika ssente mbw'oba ofudde omwoyo gubabeere nga munne basa okuba bagutukuza ebyo byonna ng'abigaana era mu biseera ebyo kijjukira nti twalinamu bapapa twalinamu Gregory ow'e11 so gamba okuwakanya ekereziya mu biseera ebyo byaddala walinga olina okuba nti omize kibayita ensanafu nkuzeko mu kagundi emabega in fact ne gundi obulokole nga butandika wano obulokole tuga nti obulokole kyaki zino eziri modern ezitali ziri nkadde wezali zitandika abolaba even ne crusade ng'ovudde crusade ziri ezedda crusade ezedda zaali zaakabi nnyo ng'abasajja bajjayo emmundu tezaalingawo zaali nga ntono nnyo ne bajjangayo ebiso amafumu ng'omusajja ayimira ku kituuti agenda okubuulira enjiri muganda wange ng'alina ejjambiya alina effumu nga bayita ku kyalo. In fact ebiseera by'ebyedda si wano mu Uganda of course kubanga si yatandikira wano mu Uganda wano yajja buzi abasajja bakwatanga ebiso bakwatanga amafumu ne balumba ekyalo bagenze ku crusade kukyusa abantu converting abantu badde ku Christianity. So crusade zedda abasajja baamiranga kibayita ensanafu webejjera mu Uganda. In fact ne crusade zibasoka mu Uganda wano zalinga mbi nnyo kubanga either wariskinganga okuttibwa oba okutemulwa obudde bwonna either bayinza okukulumbiraawo abasajja era bagundi abaso okuba bakola crusades wano mu Uganda wano baso okunyumiza ebimu ku ebyo nzijukira ebigambo bya Dr. Serwadda ebimu mu gye mu biographies ze yawandiikanga ebitabo bye yawandiika ekimu ku ekyo yagambanga nti no waliwo survivinga bomb babakubako bomb nga walimu kubuulira baaba kati no eyo kind of crusades zaaliwo lulyedda zaali za kumira guni nsanafu nogamba ne waddeyo kolomu ne gwa Mukama oba nfa kanfe ekyo mulenge kyagenda maaso kakati no twamala okulaba omusajja oyo maaso ga Papa Gregory ow'e11 ono omusajja yavayo n'agamba nti ekimala ngenda kuwakanya kye tuyita obubbi obutemu obulyake obwali mu Kereziya Katolika era n'agamba agenda buwakanya binna n'atandikiraawo ekyamuviirako wakiraba mu kufa ne bamusaya n'omusango ng'afudde
n'omulambo gwe ne bagujjayo era ne bamugoba ne Bukatuliki nga mufu. Omulambo gwe ne bagukuba kibo ne bagusiba ne bagwokya n'ebisigalira byonna ne babyokya. Evvu ne bali masambo lidde ewaabwe, empewo zirifu nga zigidde ewaabwe. Agobeddwa mu Bukatuliki ne mu ttaka lyennyini n'abeera nga agobeddwa mutalina okuba nti aziikibwamu ku kigo ky'Abakatuliki. Munnange gye emirimu egyali omusajja ono amayiddwa nga John Wycliffe. Nebye yakola byonna of course ya translatingako Bible, that is gundi ezimu. So bwetuva ku oyo ne tugenda ku mulala gwe baatubuuza era baba babiri amayiddwa nga William Tindo. William Tindo muganda wange bw'obanga oyagala nnyo bw'obanga oyagala nnyo okumanya ebintu bino kakkana gamba omwana asirike. Bana babuuza nnyo bakabamaliza ddala kuba bakali akaza nnyo kati budde bwakutereera otegeere reformation kyeki nti abasajja gye bajja emitima ebiseera ebyo n'abatandika crusades wano bembaza okuba nenkubuulira ba Dr. Serwadda nga batandika crusades wano kye baakola. Kati wuliriza tutandise mumaze okwesiba bulungi nnyo. Kale William Tindo kasita omuwulira munnanga atuwuliriza ebyaddala teeka wansi byokola tubere nga tutandika program. Ono yali musajja of course Mungereza ne yafa ekubanga ebbanga lyali ddene nnyo era nga yafuuka omu ku awe bagamba nti bali balina okuba bakyusa kye bayita omanyi ebiseera ebyo twalina Obukatuliki bwali butekinze ova ensi yonna. Twaliwo ne bagamba nti no bagundi ba Protestant nedda naye mu nkyukakyuka ezaalingawo ze zaleeta oba ze zaazaala Obuprotestante. Ono abasinga omungi bamumanyinga omusajja eyavaayo n'alaga okutranslatinga oba okuvvuunula Bayibuli mu lulimi Olungereza era ng'ebisinga omungi ebyasobola okuba nti akola ennyo. Yakola nnyo nga yeesigamizibwa ku mirimu egy'omusajja era amanyiddwa nga Erasmus owa Rotterdam mpozi ne Martin Luther. Bano baga bamu-inspiringa nnyo oba ba-influencinga nnyo emirimu gye okuba nti avvuunula Bayibuli yakyuse mu Lungereza. Abangereza n'abamanyi Olungereza babere nga babitegeera munnanga atuuliriza. So yavuunako ebitundu binene nnyo mu Bayibuli omwo mwe twogerera era nga mu kyasa eky'ensanvu ekyasi ky'omusanvu awo 7th century n'okweyongera waggulu kiga nti nno yavangayo n'akola kinateekawo kye bayita yaleeta obuzibu oba yaleeta obuzibu kuba obuzibu abeetera atya. Yakola ensobi okuyinza ogiyita ensobi naye si ya nsobi oba yabikuka obwongo. Yasooka n'atunuulira Bayibuli omusajja John Wycliffe gy'amaze okuba nti avvuunula mu kyasa that is ekyasa 14 okuba nti avvuunula n'agamba nti ono omusajja akikolanga atya naye n'akiraba olwamala bisoma n'ategeera nti no John Wycliffe bamutta batya death penalty. Kakati no era n'asoma ebimu ku ebyo n'amateeka gateekwa mu ggwanga erya Bungereza nti oyo yenna alisangibwa n'ebiwandiiko by'Olungereza nga biwandiiko ebyo bivuunuddwa mu Bayibuli kye tuyita scriptures ajja kuba munnange nga teekebwako omusango gwa kuttibwa. Nti oyo yenna bw'oba tolina layisinsi ebeera ne scriptures ebyawandiikibwa mu Luzungu ojja kuba ng'ottibwa buttibwa. Kyekyali bwe kityo mu Bungereza omunnanga atuliza oba etteeka lye baali bayisizza kubanga Obukatuliki bwali bawamba dda ebitundu byonna eby'eggwanga oba ebyensi ebyenjawulo. Kati Tindo mu biseera ebyo wagambira nti bannaye ngenda kukola ntya. Jjukira nti Aba-Greek oba olulimi Olugreek lwali amazima gennyini lumaze okuba taking over nga buli kimu kiri mu Greek. Ekyo nze mwakitegeera saaka kuba nga nkiddamu nnyo kubanga bo bagaana okugamba Aba-Greek bano bagamba nti ba-Greek speaking intellectuals abayogeranga Olugreek abo bali basangamu nnyo ekitiibwa epaka jjojjuzi wano okugwa kwa gundi kwa Constantinople mu 1453. Ne Aba-Greek already bali bavaayo bo ne bagaa nti n'ebyabwe nti be bannannyini nsi be baatandika ensi ne kwe tuli be batandika ne civilization kuba okusinza ku byawandika bya gundi bya Erasmus yalaga nti nno Aba-Greek bano be baatandika kye bayita civilization nti obugunjufu bwatandikira eyo. Balijjukira Aba-Greek bajja n'okusemazinga Africa nga tebalina kye bamanyi ne babba ebintu ebinjawulo ne babitwala. Kakati okusinza ku Erasmus yakompilinga n'akolamu editing n'aterezaamu then n'afulumya scriptures ez'Olugreek mu mwaka gwa 1516. Ate
bwetunula ate mu mwaka ogwa 1522 then ate Bible ey'olu Germany eya Luther Martin Luther ate yo wekola ki weerabikira mu biseera ebyo. Kati Tindo okunnyonnyola kwe oba translation ye okukyusa okutaputa Bible okugijja mu lulimi ezaba Greek wamu n'ezaba Hebrew okuziteeka mu Lungereza okutandika okuba ng'akikolera ddala era kigambibwa yasooka okuba ng'akola Bible ey'Olungereza ng'agijja directly mu Luhebrew ne mu Greek ng'agiteeka mu Lungereza. Era ono kyeyakola yeebisa nnyo akakisa ak'ebiseera ebyo nti n'ensi bali basooka okuba ne baprintinga ebintu ebimu era n'ekyeyakola n'akozesa ng'akakisa kuba nti aprintinga kye tuyita Bible eyasooka eddala mu Lungereza ey'enkyukakyuka. Era eyo Bible gye basooka nti yennyini avvuunula ekigambibwa nti nno yasooka okuvvuunula ebigambo ebimu ku ebyo kitwa First English Translation okukozesa ekigambo Jehova ng'erinnya lya Katonda. Era that is ekigambo ekyo kiri nnyo preferred mu kye tuyita gundi mu ba reformers bano aba Protestant. Kati oyo omusajja yasooka okuba nti akikola ekyo. Akati nno eno yali challenge nene nnyo wakati w'Abakatuliki oba Catholic Church wamu n'amateeka ga Bungereza era nga gaali galina okuba galaga ki ekigenda okuba nkiddirira awo. Ono gwe tuwogerako Tindo ebimu ku ebyo yawandiika wax ezimu ze yawandiika omunafu atuuliriza kubanga kigamba n'okugambibwa nti nno omwaka gwa 1503 ono Tindo yavaayo n'awandiika ekitabo ekimanyiddwa nga The Practice of Perettes. Kino munnaffe nga kyali kyopoozinga oba nga kyali kivumirira enkola eza kabaka amanyiddwa nga Henry VIII. Henry VIII tujja funa obudde twogere ku musajja ono Henry VIII mutegeere ebigenda maaso. But before that nga nakwanga ayogera ku Henry VIII n'obufumbo bwe babaza okuba nti agamba tino bwali bufu jjukira watakinyira kabaka atwala ensi baaba oba musajja oba omize ensanafu ebyaddala. Kati ono yennyini Tindo yavaayo n'akola kopi ey'ekitabo ekimanyiddwa nga The Obedience of a Christian Man obwetoowaze bw'omusajja omukristaayo. Yakiwandika mu 1528 wekyafulumira awo. Era ono mu kitabo kino yali ali mu kuba nti avvuunula buli kimu ng'agamba kabaka nti nno jjukira ebiseera kabaka yali kabaka nga yakulira eggwanga alina obwakabaka kyokka ate n'ekirala yalinga kuya ne kyaki mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Bungereza. So ng'ono yagamba nti kyabadde kibi nnyo okuba nti kabaka gw'okulira eggwanga okuli obwakabaka then ate okulya ne kyaki kyokka ekyabadde kikolebwa ani paapa. Munnange yabyogera ebyo akatabo kano kagwa mu mikono gya kabaka amanyiddwa nga King Henry ow'omunaana. Era kagwa mbwe kati maama kyali kitegeeza ki kino nti kyatandika kuba kyetawo kye bayita enjawukana breakups ezaliwo wakati wa church eya Bungereza wamu ne Catholic Church wetwatukira mu mwaka gwa 1534. Ndozo owulira ono omusajja yennyini kyeggambe kiri yawandika akatabo kabaka yennyini ono ng'ayogera ku bufumbo bwe nti bwali obufumbo bwe yali ng'alina maama yali mwenzi bamugasse n'omukyalo w'empeta ayagala baawukane mu kwawukana kwe ayagala yakozesa amaanyi asinge paapa amaanyi asinge bannaddiini amaanyi kyokka ye nga mukulembeze wa nnono kyokka ngenda mukulembeze wa ggwanga kati ngono akiwakanya. Wulira tutandise baaba. Kakati nno bino bye twayogerako byamaleeta obuzibu ono omusajja amanyiddwa nga Tindo gye tugwe kuba tulaba era kye tuliko mu kaseera kano kennyini. Era ebyo kaseera kikola ekyo baaba ne baleka okuba ne bamuyigga bamunoonya n'agwambala n'adduka n'ava mu ggwanga erya Bungereza ng'ensi efuuse entono ng'ensi ebadde nnene Bungereza efuuse nga sinakyalo bali ng'efuuse ng'akayumba takyalina waddukira. Kudduka kwe nga mpuliriza yafuna kye bayita refuge oba obudamu mu kitundu ekimanyiddwa nga Flemish oba territory eyo ekitundu ekiri mu gundi mu Northern Europe oba mbudde buno oyinza okugamba nti no Belgium awo wonna nga ekyamuddusaayo eyo walingayo empera oba kabaka amanyiddwa nga Charles II eyali omukatuliki nga yakkiriza mu katuliki buli kimu n'ennoomuzi zaabwe ne beliefs zaabwe. So neyekwekako eyo ekyamwekwese okumukkiriza okwekweka eyo olw'ensonga nti yali atakinze obwakabaka ne kyaki ng'alinga defendinga kyaki ku saidi okuba yali omusajja mukatuliki nnyo nga bw'okiwulira. Munnange omusajja ono gwe bayita Tindo awo tubaze okutegeera nate
lwaki yadduka naye nga sina kwongerayo ebyaddala jagwa kya buli azaamaanya okuba nti sikulaze bulamu bwa musajja ono atuuka atya okudduka mu ggwanga erya Bungereza okudduka okuvaayo biki byamuddusa yabaffe Bayibuli eno okugikyusakyusa oba okugiddamu okugitranslatinga okugiteeka mu lulimi Olungereza yali abalaka ki? Tutandise muganda wange. Tindo bwe bulamu bwe tutuwa okatuwa nti obulamu bwe nga mwatubuuza emirimu gye yakola mu Roma nga munaffe yatubuuza Silverton katuuse mu kaseera kano kenyini gamba banno tutandise. William Tindo yazaalibwa mu mwaka gwa 1994 mu kitundu ekimanyiddwa nga Melsham Stinchishoobe mu kyalo ekiri okumpi ne Dursley mu kyo ekimanyiddwa nga Gloucester oba giyite nga mu South West England munaffe atuliza libeera ggwanga lya Bungereza oba libanga kusejjoga ati nno obukiika oba ogamba nti nno obugwanjuba obw'eggwanga erya Bungereza. Famire ya Tindo ono William gwe twogerako munaffe atuliza yatambula nejja mu kitundu kino nno gye baamuzaalira mu kaseera ako mu kyasa ekye-15 era ng'ekyabaleetayo twali tuli mu lutalo oba baali mu lutalo olumanyiddwa nga the Wars of the Roses olutalo olw'ebimuli kiisa olutalo olw'ebimuli munaffe atuliza n'olwo era olutalo yalinga just olutalo lwaliwo mu kyasa 15 ekyo entalo ezagiranga ezalwanibwanga wakati w'obwakabaka obwali obwangereza mu Bungereza ani aga okuba nga atwali entebe bali balwanira Ntebe baba kubano balwanira ku Ntebe tekiri wano wokka ne Bungereza balwanira Entebe era nga bagamba nti nno waliwo bayita mu Royal House mwennyini nga mulimu abalwana abamu bagamba mu House of Lancaster yena okubanga etwala kubanga yo yagamba zaali bbiri ennyumba zaali bbiri nga ziga nti ani okuba nti afugamu then n'afugamu olulala katwalina ennyumba esooka Royal House eya bagitanga eya Lancaster eyo era yo yalinga etambula nnyo ne gundi then tulina ennyumba endala emanyiddwa nga Plantagenet Plantagenet House of Plantagenet kati ezo nnyumba bbiri zonna ezaabalangira nga zirwana ani atwala entebe okuba nti agituulamu era bano abamu Plantagenet bo balinanga akamuli aka red aka rose ako then ate ne bagala balina n'ennyumba endala emanyiddwa nga House of York eno nno yalina ye akamuli kalinga ka white kati obalaba abantu baali basatu balambirira ennyumba zonna zirwanira Bwakabaka olutalo lwe baluyitanga the of Roses. Kati biseera ebyo Abangereza mangi batanga basenguka bagende bitundu ebirala baberenga bakola ki batuule eyo. Kati famire ya William Tindo yava mu kitundu ekimanyiddwa nga Northumberland mu East Anglia oba England, West England mune nesenguka nejja mu kitundu ekimanyiddwa nga Gloucester gye yatuula eyo gye basenga. Kati William Tindo muganda we amayiddwa nga Edward ono Shiga Martino yali omu kwabo abaweereza aba Lord Beckley mu ggwanga lino erya Bungereza era nga Shiga Martino Martino ono ye okusinza ku bbaluwa ezaali zawandiikibwa Shiga nti muganda yali yawulidde ayina akalimu. Kati Tindo bw'obanga omusomyeko obanga omutunuliddeko bw'oti kigambibwa munaffe atuliza famire ye eva mu famire emanyiddwa nga eya Baron Adam the Tindo eyali gwe bayitanga gundi tenant in chief yali alabirira kyetuyita ennyumba ez'obupangisa ezali kabaka amayiddwa nga Henry yasookera ddala. Ate kizibwe owa Tindo amayiddwa nga Margaret Tindo ye ate munnange ye yali afumbiddwa omusajja amayiddwa nga Roland Taylor omusajja oyo gwe batta yali Protestant matter gwe batta nga bamwokyeza bwokya mu biseera bye bayitanga gundi Marian persecutions n'abakyala amayiddwa nga Mary yateekawo munange ekiragiro ekyokutta abakristaayo bonna babiri nga babatta. Kakati nno oyinza okulya kyekyali mu ggwanga erya Bungereza ebintu bino byavanga wala we tuwulira nti nno kati wulira kizibwewe Margaret Tindo yali afumbiddwa Roland Taylor yali omuprotestante. Obuprotestanti beno twogerako mu ggwanga erya Bungereza baali bakyuse okuva ku biseera biri eby'omusajja oli John Wycliffe okuba nti yatandika okuba nga translatinga oba akyusa Bayibuli n'agiteeka mu Lungereza. Kati abasinga omungi ne basooka ne bagaa nti ayi kimala then Luther we yajja Martin Luther ne bakyukira ddala bafuuka abaprotestanti mu ggwanga erya Bungereza. Akati mu biseera nga tumaze okulaba okufa kwa kabaka Edward
ow'omukaaga ow'eggwanga erya Bungereza omutabani yekka era yasigaddewo owa King Henry ow'omunaana era yasigadde okukwata entebe kubanga juka King Henry tiyazaala mwana mulenzi embuto zaavangamu oyo King Henry the 8th zaavangamu yazalanga abawala then abazawe zivaamu n'agamba alina okuzaala omwana omulenzi n'afuna omukazi omulala ekitaali nga kyali tekikkirizibwa omukazi bagaa nti nno oyaga kwasa mukazi mulala ate gw'otawasizza mu ekereziya gwe batagasse naye gwoba ozaalamu omusika tekijja kukola ekyo abala ne bagamba tujja naffe tusobola okuba mu ne tusikira entebe era aliwo entalo nnyingi nnyo obutamaka tujja bula maaso wendikola program ekwata kwone Henry the 8th mujja kiwulira kasamunanjukiza kasamunanjukiza tukyogerako tujja mwogerako Henry the 8th omanye obwakabaka Bungereza baba gibuvudde akati Edward ow'omukaaga yali mutabani wa Henry the 8th eyasigala ekaino ow'omunaana omwana gwe yazaala eka yamuzaala baga yazadde omwana ebbali oba byazaala nti bikoze bitya so ono tiyamuzaala mu mukazi we Catherine Oregon gwe yali alina nedda kati ono yamuzaala bbali yamuzaala mu kyalo omulala yali asigaddewo yekka kati wamala okuba nti afudde kireza twaliwo mulenzi kusikira ntebe kati mu baana Henry bwe yazaala abamu ku abaasooka abakulu kwaliko omwana bamuyita Mary omumbejja Mary ono waafuukira n'abakyala wa Bungereza kubanga biseera ebyo bali tebakkiriza mukyala kufuuka n'abakyala ng'ofuuka otya kabaka batazadde mukazi batazadde musajja oba mulenzi at least omuganda waasikira entebe ne mugenda mu maaso kati ono ye jukira biseera ebyo Bungereza yalinga y'Abakatuliki nnyo obwakabaka obusinga bungi bwali bw'Abakatuliki ng'eddiini endala zozola denominations endala ezimu zaali tezina okuba nga zijja kuba ezimu zaava mu gundi ennyini obutakkaanya obwalingawo kati ono Mary omuwala owa Henry omukulu Henry ow'omunaana yali Mukatuliki nnyo nga bw'okiwulira staunch kubanga kyabagobyako ne mu lubiri ne badduka paka mu Bufalansa ne bafuna obuddamu eyo nga tata wa bwafuuse agobye Bukatuliki nga yakubanga atandikawo kye tuyita Anglicanism teka tumunziza mu ebyo nedda tujja kuvaayo eyo kati Henry the 8th okuba tiyana ekituta gundi nga yakutandikawo ekyo kyokka kati ono Mary gwe kyogerako yali Mukatuliki nnyo nga bw'okiwulira kati waafuuka n'abakyala wa Bungereza munaffe atuuliriza n'agamba yali yawaŋŋangusibwa ng'agenze mu Bufalansa nga kitaawe agala okumutta kuba kitaawe yali asibye maama we n'asiba ne bawala be n'ono Mary baamusiba era bamutolosa butolosa n'adduka ova mu Bungereza n'agenda paka mu ggwanga erya Bufalansa n'abudamizibwa eggwanga Bufalansa yali yo ng'erina Obukatuliki bwali nnyo nga bungi nnyo oba nga bw'amaanyi mu biseera ebyo kati Mary bw'afuuka n'abakyala akomawo mu Bungereza nga n'abakyala omwana wa kitaawe ba muganda we amaze okusisa omukono oba afudde Edward ow'omukaaga ati bw'akoma mu Bungereza agamba engeri gye Mukatuliki ennyo ngenda kuzzaawo kye bayita Obukatuliki era okuzza Obukatuliki kitegeeza abo bonna abaali bagendedde mu ddiini eya kitange nabo bonna abaali bawakanya Obukatuliki mugenda kifuuwa nga mukizza munda mwena abakwate tugenda kubalaga era munnange kye yakola n'alagirira kye baayitanga Marian persecutions ezo ne bakwata buli kisi Abaprotestante ba reformers buli kisi amanyi nti ava mu Bukatuliki n'abuvumirira n'agasigina kubeera nga mbulimu ne bagenda babakwata mpola mpola mu biseera bya Mary n'asookedde lwa Bungereza mwaka gwa 15 awo mu 5 abakwata munnange wabakwata ampuliriza era obosomye waliwo ekitabo ekimanyiddwa nga bakiyita a Book of Matters kyawandika omusajja kyawandikibwa Fox a Book of Matters abajulizi ekitabo ky'abajulizi bw'okisomye olaba abajulizi bameka abattibwa mu biseera ebyo era bani abattibwa kati ono Mary n'abakyala Bungereza yalagira bakwata abantu bonna abaali bavudde mu Bukatuliki nga bafuuse Abaprotestante oba ba reformers nga bawakanya Bukatuliki ne bagenda bakwata mpola okukakana bakwata abantu abasukka mu 300 bonna abo olwabakwata bakutunga ku musito ne bakuwokya ng'otunula paka woofa ekikolwa bwe bityo munaye babikola kate ono Mary gwe gamba yali Omukatuliki sinziggu afuse n'abakyala Bungereza muyinza okuba ye ate mumugira naye ate kitaawe kitaawe Henry the 8th ono ye yakwata nga balabula byawo yakwata 81 ne bateeka ku gundi abaavangayo ne bagana ne bawakanya byayogeranga nti ye talina kubanga asinga Katonda amaanyi bamukujja bakwata n'abateeka naye ne bateeka ku stake ne babawokya ng'ensi eraba oyo Mary
so family gyavamu already kati gwabadda gamba nti nga yali bambi mukambwe nnyo kati family gyavamu yali nkambwe kuba kitaawe oyo Henry the 8th yali mukambwe nnyo ate Mary yalina muganda we omuwala Elizabeth asooka half sister we ono gwezala mama omulala ono naye ayina yali naye mukyamu nnyo yali mukambwe nnyo Elizabeth asooka ayayayaya ye yatirimbula na bitimbu naye yatimbula abantu bayitirivu nnyo olwokuba nabo bakola olw'eddiini kati goyinza okugamba nti n'obwakabaka bwakatandika buti okuba nti butirimbula abantu ku bw'eddiini wulira ekigenda mu maaso baaba tukyali ffenna muganda wange ampuliriza oli mu program Kalumanywera omulangira kalima ge gange mbadde gamba nti famire yono Tindo William omu kwabo muganda we kizibwe we Margaret Tindo yali awasizza era afumbidde omusajja n'amayiddwa nga Lwan Taylor emunaffe bamwokya paka yafa oyo n'abakyala Mary nga yalagidde mu ggwanga erya Bungereza akati nno tuzze ku Tindo muganda wange William Tindo yatandika emisomo gye ng'akuze amaze okuba nti akulira ddala naye emisomo gye mpolampola ng'asoma era munange yagenda ku university emanyiddwa nga Oxford yasookako mu college emanyiddwa nga Hertford College era n'avaawo n'agenda mu university emanyiddwa nga Oxford we yasomera n'afuna degree ye eya Bachelor of Arts mu theology omusajja ono amanyiddwa nga Tindo William era munaffe agifuna mu mwaka ogwa 10 kuba yagenda mu mwaka gwa 1506 nasooka asoma college awo wasoma college before then ne bamuteeka mu gundi n'agenda mu university n'asoma kye bayita theology okuva 1900 mu 1506 paka 1512 era omwaka gwennyini ogwo edda nga basoma theology bamusomera ebbanga ddeneko sibina ebyaleero myaka mitono nnyo nedda bamusomera myaka between 6 n'omwenda theology egwe munanga mpuliriza akati no atamanyi theology oboso babasoma kubikwata Katonda nature of God impozi n'ebyenzikiriza kibata theology kati yasoma theology we munaffe era mwaka gwennyini n'afuuka omudinkoni yafuuka mu dinkoni yafuuka kibaita subdinkoni nga tolaba kwa bamutike okufuuka mu dinkoni butereevu era munaffe mu kiseera kyennyini ekyo n'atandika okuva mu mwaka gwa 12 okuva mu mwaka gwa 1512 olwamala okusoma bw'ati degree yasooka n'afuna bachelor's degree mu theology n'addamu n'asoma era mu university yemu eyo n'afuna kibaita masters of art degree era mu theology eno nno yagifuna mu mwaka gwa 1515 mu mwezi gwali gwa 7 era yamaze kuba nti agifuna munaffe atuuliriza kino yatandika okuba nti asoma kye tuyita ebimu ku ebyo kuba yagambye yasoma theology n'amukuguka biri byennyini era twogera ku bino ne mu theology ebiseera ebyo okusinziira ku bimu ku ebyo yawandiika ya complaininga naga theology ebiseera ebyo yalingamu tebaalinamu gundi tebaincludingangamu kye bayitanga study of scriptures systematic study of the scriptures nti tebagendanga nnyo kusoma nnyiriri era yakicomplainingako mu katabo ke naga nti nno ekyo kyamusuuba nnyo era kye yakola kwe kuba nti alina okuba nti abyesomesa kennyini kuba tebabisomesanga mu university noza babirekamu olw'ensonga balina ensonga zaabwe tomanya kakati musajja mukulu ono nga maze funa masters degree mu theology munange yatikkirwa bwatikkirwa n'abeera nga munaffe afuuse omusajja kennyini nga bigga nti already baali basoma naye ye n'agamba n'ateekamu kiri mu mutwe nti bansomesezza bino ebyaddala ennyiriri ebitabo mu bayibuli tetubiyingidde kimala nina okuba nga ngenda mu maaso nga nkyongerako ono omusajja yali gifted yalina ekitone ekyokuba nti yali beta balinguistics ng'omusajja amanye ennimi ez'enjawulo kubanga yali so fluent yali ayogera nnyo olulimi olumanyiddwa nga Olufalansa ng'ayogera Olugreeki ng'ayogera Olubibru ayogera Olujamani ayogera Oluyitale ayogera Olulatini Oluspaana kugatta n'Olungereza kubanga yali musajja Mungereza kati makati ga 1517 ne 1521 yagenda mu university emanyiddwa nga eya Cambridge bwatuuka yeeyo kigambibwa nti nno gundi omusajja gwe bayimayinga gwe bayita gundi Erasmus yali asomesayo keyo ng'asomesa Olugreeki okuva mu August wa 1511 paka mu January wa 1512 n'ebiseera ebyo tiyali mu biseera bya Tindo so Tindo yali amusuubiddwa kati nagamba nti nno ekimusomesa bino
obantu lwaki balekamu scriptures zimu ne batazinyonnyola ng'asoma theology ebiseera ebyo bano baali bagoberera nnyo enkola oba ensomesa y'omusajja ono mayiddwa nga Erasmus ono actually amannya g'amatuufu bamuyitanga Desiderius Erasmus. Ono kigambibwa gwe munafu atuuliriza, of course yafa naye naye baga nti no yali gundi ba humanists bano nga naye yali great scholar naye ng'ate byasobola kubanga actually yali considered nga abasobola kuba ba editors abasobola kuba abakuŋŋaanya aba New Testament. Ono gundi Desiderius Erasmus. Kati ono Erasmus kigambibwa nti no ye yasoma nnyo naye ennimi, yasoma literature, ebyafaayo bwe bityo ne philosophy. Era nti no ye yagamba nti no kyali so important nti ideas ze basanga mu bitabo bino yasomanga ebitabo by'Abaroma bali abedda byasomanga, era nga y'omu ku abagamba nga nti no Latini oba olulimi Olulatini lwero olulimi olw'enkulaakulana oba olwa civilization nagamba obugunjufu nti olulimi Olulatini lwemi olw'obugunjufu. Kati yaga nti ensobi bwe yava Erasmus byasomesanga abantu naye yalinga limited kubanga yali yeekubira ku side gye yavaako. Kati ono bwatyo naye we yagamba n'agamba nedda nze nja kwongerangawo. Kyova nagenda okugenda mu university wali amanyiddwa University of Cambridge yasanga omusajja ono Desiderius Erasmus yavuddeyo. Tino yafuuka father oba minister gwe baateeka munaffe ku kigo ekimu oba ku maka g'amanyiddwa nga Augusta John Walsh mu kitundu ekimanyiddwa nga Sudbury, era n'afuuka n'omusomesa gwayisenga tutor eri abaana b'omusajja ono amanyiddwa nga Sir John Walsh okuva mu 1521 n'abasomesa bulungi nnyo nga basomesa nange obukatuliki mu mbeera bwe zityo. Akati no ebirowoozo bye byafuukanga ero bit controversial olw'ensonga yayogeranga ku banne be yabeeranga nabo mu kigo nga alina byabagamba bye batakkirizangamu. Kati mu kubagamba ebyo ebintu byemu naga bye baalekangayo nga basoma ennyiriri bazisobyanga tebabesomesanga mu gundi mu masomero mu university mu theology. Kati n'agambanga banne abaali mu kigo bafather banne n'abagamba mu kubagamba ne bamukomplainingako, era mu complaininga ne bamuwaabira ewa chancellor wa diocese emayiddwa nga Worcester bamumanyi baali bamuyitanga John Bell. Bwamuwaabira ne bamuyita nti jangu obere ng'otubuulira bino byogere obijjawa. Mune yatuuka mu maaso ga John Bell n'annyonnyola ensonga ze, tebaamukyajinga musango gwonna ne bamulabula naga tokiddamu musajja gwe. Meeting ng'ewedde abakulembeze ba church abasinga obungi ennyo okusinziira ku Tindo yavaayo nagano bafunamuko argument yawo n'abasajja abamu kwa bali mu gundi mu ekereziya oba mu kigo abamu nga amazima gennyini bali bambadde amaganduula naye ng'ate ebikola byabwe byali bibi nnyo nnyini ddala. Era bava ne bamugamba ebimuko ebyewakanyanga bagamba wulira bagamba nti no we had better be without God's laws than the popes. Nti kisingako okuba nga tetulina mateeka ga Mukama Katonda naye nga tulina aga papa. Kino Tindo lwakiwulira ye ng'ali mu lukiiko bamutuuziza ba bishop nga John Bell chancellor amuyise owa diocese ya Worcester n'abagamba I defy the pope and all his laws. Ekitegeeza nti nganye sijja sigondera papa n'amateeka ge gonna. Era n'agenda maaso n'agamba if God spares my life for many years, I will cause the boy that drive the pro to know more of the scriptures than you do. Nti singenda Katonda ampa obulamu ngenda kulaba nti n'omwana alima mu nnimiro baslave bano abaddu ategeera ennyiriri okusinga mmwe abasajja abadde amaganduula. Program etandise. Tindo olwakyogera ekyo gwe munafu atuuliriza, olwakyogera banne bamulaba bubi, security ye n'ebeeranga eri threatened. Era kye yakola kwe kusaba abeerenga munanga ava mu ggwanga erya Bungereza, ava mu kibuga ekimanyiddwa nga London mwaka gwa 1523 yasaba n'agamba nti bannange munzikirize mbeere nga nva mu London, mbeere nga ngendako ewalala, ate mbeere mumpe n'olukusa olw'okukyusa Bayibuli ngiteeke mu lulimi Olungereza. We yasaba okusaba kwe kuno kwayambibwako Bishop amanyiddwa nga Cuthbert Tunstall
ono bali bamumanyi nnyo nnyindala era nga presinga nnyo ne Erasmus aga yakola mulimu gwali gwa ttendo nnyo okulaba nti no bakola bonna yakolanga ne Erasmus mu kuba tibateekawo kye bayita Greek New Testament. Kati Bishop ne agenda okubuuza omusajja ono amayiddwa nga Cathbert mune yagaana okuba nti amukkiriza okukwata Bayibuli agikyuse agiteeke mu Olungereza yeero yali ategeera obulungi ennyo ate nga lwe lwali obuzaale bwe. Era kino nno bagamba Tindo nti tewaliwo luumu n'akamu n'akeddagala kuba nti asobola okuba nti abeera waawo okuba nti agakuba ng'akyusa kye bayita Bayibuli eno. Wano Tindo kye yakola munaffe atuliza kwe kutandika ate okubuulira enjiri n'okusoma mu kitabo kye nga mwawandiika ebigambo eby'enjawulo era nga akyali mu London mu kaseera katini nnyako. Kigambibwa nti ono yagamba yeewogomangako ew'omusajja eri omusuubuzi amayiddwa nga Humphrey e Monmouth n'amusuzangako ko obuseera akaseera katitini kuba bali bamumya obutuuze eri okuba nti abeerayoko n'ekyeresaba nga bakimuganye bogatogeza nako kuba nti okirowoozaako osobola kuba nga okyusa Bible osabira mu nenga lecturinga widely ng'atambula mu bitundu eby'enjawulo okuba nga agenda ne ku street ng'abuulira era atuukako ne ku kitulo kimanyiddwa nga St Dunstan in the west ku Fleet Street mu ggwanga erya mu kibuga London ng'ali mu kubuulira enjiri ng'agibabulira mu Lungereza ekitegeeza yamaze okwali ng'akyusa beeyagala okuba nti munnanga akola ki abuulira abantu. Kati no yo Tindo mu ggwanga erya Bungereza jjukira ayagala ki ayagala kuba nti avaayokko mu ggwanga lino abeere ng'agendako Samuel kubanga biraka byali biganye eno kyali asaba ewaabwe ku butaka bali bakimumye. Kati obudde obwanga abwolekezaawa yatunulira Bulaaya Europe yonna baaba. Tindo William ava mu ggwanga erya Bungereza ayolekedde Bulaaya era mu kulokera Bulaaya ekifo kye yagendamu bakiyitanga Hamburg era atuukayo mwaka ebitwali myezi nga gwa mukaaga awo mu mwaka gwa 1524 era oyatambulanga bw'atyo musajja wattu n'atuuka mirembe. Wano mu kutuukayo yagenda ku university mayiddwa nga eya Wittenberg. Bw'atuuka yaawo n'agamba nti nno ye nga ye amannya of course neewayo amannya ge n'agamba ava mu England ye William Tindo era munange asaba kubanga kajjuke yamaze okuba nti asoma olina masters obaddeko priest era nakati okyali otambudde kati azze mu ggwanga erimayiddwa nga mu kibuga mu Hamburg twogenanuza mu Germany awo atuuse abagenda envudde mu Bungereza n'asaba omulimu ogw'otranslatinga era atandika mpola ng'ali ku kyo kimayiddwa nga ali mu Wittenberg n'atandika okuba nti munnaffe atranslatinga mpola oba akyusa kye bayita New Testament mu kaseera ako kennyini endagaano empya ng'agikyusa mu lulimi Olungereza mu Wittenberg era n'amayinza okuba nti agikyusa mu mwaka gwa 1525 mu mwaka gumu ng'amaze okuba nti akyusizza endagaano empya era nga kino yakikola nga munnanga afunye nate okuwabulwa wamu n'okuyambibwako eyali observer amayiddwa nga William oba Fair William Roy munnaffe atuuliriza. Kati mwaka gwennyini ogwo mwaka gwa 1525 waliwo emirimu egyafulumizibwanga publications zafulumanga. Kati waliwo kye bayitanga full edition oba ekitabo ekiramba ekya New Testament endagaano empya yafulumizibwa mu mwaka gwa 1526 era nga yagifulumya ow'ekyuma bamuyitanga Peter Scoffer mu kyo kimanyiddwa nga Worms ekibayitanga Free Imperial City era gye bafulumya eyo naga badoptinga kye bayita Lutheranism eyokuba nti yalimu ko Protestant okuba nti bawakanya emu ku ebyo ebyakolebwa mu Katoliki. Kati waliwo copies nyingi nnyo ezangoba zifulumizibwa mu kyo kimanyiddwa nga Antwerp munanga mpuliriza era wano esinga obungi ennyo mu kuzifulumya eno mu Antwerp zakwatibwanga ne zibanga simagod oba bazikukusanga ne bazingiza kuba ojjukira yalinga Europe then ne bazingiza mu Bungereza ne mu Scotland mu bubba okyuya baba. Kati yo bakikolanga ekyo baprintinganga copies mu Lungereza jjukira Bungereza lyeba emugobi eyo takkirizibwa kuba nti akola ki afulumya ebitabo obanga abikyusa mu lulimi Olungereza nadduka mu ggwanga nadduka eno mu Antwerp nakuba nga afulumya ebitabo mu kubifulumya nako bingiza mpola mu ggwanga erya Bungereza ne Scotland. Kakati bwakitegeera nti nno omusajja ono yafulumiza ebitabo bino
bamaze okuba nti afulumya New Testament endagaano empya eri mu Lungereza munnange bakivumirira era mu October wa 1526 Bishop amayiddwa nga Tunstall yakivumya kino ne bayisa n'ekiwandiiko warning eri abo bonna abatunda ebitabo era abalina ebitabo ebya New Testament ey'omusajja William Tindo nga biri mu Lungereza nti oli okukola omusango gwa naggomola bajja kukwata bakusalire ate ekyokusalira okimanyi era n'agamba nti no buli kiiso omanyi nti otunda ebitabo ebya William Tindo ebitabo biri mu Lungereza nga New Testament bikwate obyoke ate mu lujjudde kopi zonna ze mulina muzikwate muzooke mu lujjudde. Bishop Tunstall yalagira October 1526 akati no ne bagamba nti otakikola ekyo tugenda kugirayo amateeka aganna abakyala Maria gabire gabakolako kubanga yagamba yisa amateeka obama okuba nti atta abantu abali bakyuse bavudde mu Katoliki ne bayisa amateeka ne bagamba nno newola babulabi ku scriptures nozirabako obulabi bwoti zikwate ziteeke mu muliro zooke ziggwerewo ddala kitegeeza ojja kuba mwetowaze eri obukatoliki. Muganda wange tekyakomaawo kadino amayiddwa nga Wose yava n'ayita William Tindo ng'omusajja awakanya Katonda era ekibonezo ky'okuwakanya Katonda kyali kyakuttibwa. Muganda nga mpuliriza ate nno bino baaba kadino teyabyogera nga yeekwese nedda yabyogera ali mu kooti ng'ejjudde ekubyeko obugule mu mwezi gwali gwa January omwaka 1529. Omukulu William Tindo olwabiwulira ebyo nti kooti emutaddeko nti awakanya Katonda ate omusanga agumanyi gwakuttibwa omusajja Omungereza bw'abazze mu Bungereza wakuttibwa kiyakola naye n'agamba kananga okubanga abendinga law as an envelope naye atajja kubanga asitula omutwe era ano teri yategeera wadde yamanya omusajja ono amayiddwa nga William Tindo gye yeekweka kubanga ng'ali mu kyo kimayiddwa nga Antwerp yasooka n'abula ne batategeera wajja ali kubanga obudde bwali bakazigizigi bwali bubi nnyo muganda wange. Kakati nga yeekwese Tindo ono naye teri musajja mwangu nga yeekwese ng'ali mu undercover yafulumya kye bayita title page olupapula oba olusooka ddala nga akyusizza akoze translation mu kitabo ekya Genesis olubereberye nga akoze kye bayita pamphlet ez'enjawulo nga baziprintingidde mu mabag era yaziprinting bamuyitanga hands left eri mu mabag ne zifulumya naye nga zaliko kye bayita false address tekuliko kifo kituufu nti tuprintingidde wano wabula nga zifulumye baprintinze nga zitranslated mu Lungereza ekitabo ekisooka olubereberye Genesis nga akitranslatinze n'akifulumya era munnaffe atuwuliriza eyo yennyini kampani eyimayiddwa nga Lafti baga tino ya printinga n'ebitabo bya gundi bya Martin Luther naye ate kigamba tewaliwo kye bayita printing press ku mabaga ekitegeeza naye mu kwekweku okwo era kubanga afulumya ebitabo mpola mpola. Kakati muganda wange oluvannyuma lw'okuba nti nno omusajja ono anasobola okuba nga afuna kye bayita hostel reception olw'emirimu gye nga Tunstall yakulembeddemu yegaseeko Wonse yegaseeko Thomas More mu ggwanga lya Bungereza. Tindo kye yakola nagasijja kuba nga nviiriyo ddala era n'agamba ngenda kusigala nga nkola naye nga ndi mu Hamburg era yagenda maaso n'arevisinga ne testament empya n'akuba nga agitranslatinga mpola olwakiteeka ebbali n'akwata Old Testament n'aleka naye okuba nti akola ebitabo ebyenjawulo ng'abiwandiika ebyenjawulo era ne bifuluma n'obutabo ne bapublisha ne bafuluma mpola. Kino kyanyiza Abangereza muganda wange si bantu bokka abamu kwabo si ba father mu ggwanga lya Bungereza si ba bishop bokka si ba kanino bokka naye ate waliwo yakwata ewabi ennyo nyini ddala. Yakwata wa yagenda mu ku bitabo bye nga yeekwese awandiika laba n'alinnya ku ntebe namulondo eya Bungereza naye gatokomya bukomi kuba nti munnange walampye paapa kati obudde buno ate kati owalampye kabaka. Muganda wange kyekyaddirira kabaka kigwe yawalampa kabaka amanyiddwa nga Henry the 8th
Kabaka Henry w'omunaana munanga mpuliriza bino nno kye twogerako kyali kibi nnyo gw'oyinza kibawo kiwulire just imagine owalampye kabaka amwalampye atya wuliriza mwaka gwa 1503 William Tindo yawandiika emu ku bitabo bya yafulumya ng'ali mu Hamburg eri yeekwese yawandiika ekitabo ekimanyiddwa nga The Practice of Prelates era nga kino ekitabo yali ng'awakanya ne sekuwakanya ebikolwa oba ne pulaani eza kabaka Henry w'omunaana ze lyakoze okuba nti munnange obufumbo bwe obw'omukyala amanyiddwa nga Catherine wa Aragon tebukyamunyumira ayakunyumirwa mu bufumbo bulala kati asazeewo awasa omukazi omulala mu Catherine amukyaye amukooye kubayita muzaalira baana ba bulenzi ng'azaala bawala bokka buli mwana olubuto olw'omulenzi lwafuna omukazi olubuto luvaamu era nga wano kabaka Henry w'omunaana yali avuddeyo n'agamba nti yali kati afunyeyo ekijulirwa ekirala ekimanyiddwa nga Anne Boleyn era nga kati ye omusajja ono William Tindo ng'agamba kino kabaka kyali okuba nti akola tekiri scripture tekiri mu byawandiikibwa n'akamu n'akeddagala era n'agamba n'okugamba nti nno yali agakozesa kadino amanyiddwa nga Wolsey kawede amanyiddwa nga Wolsey okuba nti akwata kabaka Henry ono mbunno amugatte nga kabaka agambye Papa Clement ow'omusanvu tajja mugatta olw'ensonga Papa naye yali akiwakanya kati kabaka n'agamba oba okiwakanya gwe Papa nja kufunira eddagala lyo kadino amanyiddwa nga Wolsey agenda kungatta maama William Tindo n'agamba tekijja kubeera wakyogera nakikuba mu katabo ke The Practice of Prelates munnaffe ekyaddiira kabaka obw'obusungu obw'ekitalo olw'obusungu bwe bagamba nti buli bwennyini yanyiiga mu kunyiiga yagamba ki omulungi ampuliriza tutandikira ndowooza ku lunaddako program Kalumanywera omulangira Kalimage gange mubeere bulungi mweraba